abakungubazi bagenze bulungi ku kyalo Kafunjo Nyarobanga mu disitulikiti y'Embalala okuzika omwana Martha ahumuza kyamatidde w'emyaka 30 yafudde oluvannyuma olw'okuzirikira mu bbali ya Mezo n'ekululo ku Lwokuna. Kitaawe omugenzi Sezi Murali asidde n'akukulumira abawandiisi ku mikutu emigatta abantu abala gawandiika kufa kwa muwala we nga tebasusse kwetegereza. So I appeal to everyone, to the public, to the media, and everyone, those social media, whatever you're going through, you're doing, please, this is not the right time. Let us grieve, let us put our time to rest. Then you can start your whatever you want to call it. If you have your political differences, do not bring them in family matters. And then you start speculating about different things and fake information. You are disorganizing investigations. Agambye nti ebyakazuulibwa ebitonotono biraze nti omusaayi gwetukuta nogenda ku bwongo ekyabuviirako okusirika olende bamussa ku byuma. So by the time Anya Chirumilwaro, she was brain dead. But ategeeza nti abasaba bamutegeeza nti essuubira okutaasa omwana we yali ttono nnyo kuba wadde omutima gwali gukyakuba naye obwongo bwali bumaze okufa. Kandi omuntu weena afa omutwe n'abatatiro omutima nigubasa kuteera kwokka omutwe gwagufiire n'atakiye magana n'atatiro munsi. Mulali ne baganda b'omugezi balaze okunyolwa olw'okubibwa ku mwana omuto ate nga mukwano gw'abantu bangi. From somewhere, Mother could bring me back to life. And Garamamani, Njibanjao, Takunda, and the addition in Jeva, Naga, good Nayakunda. My mother was more than a sister. She would never miss any visitation of mine. Your mother, she was supposed to be visitation at school. Mother already promised me that she was coming. Yenyina Martha Babula Murali asibye Katonda okumukumya olukubibwako omwana we omuwala yekka gw'abadde alina mu bulamu. Kunanzeere Martha mama wakuyamulebere ninyushika n'ekigambo kiyangambire atayinono aturona yazooka. Nina ekyetengo ky'omwishiki nkantaragire na musikani nangwa ngo nacekinga ngo bangira ngo ine mushiki na celebrating nangwa ine nenda kajwere yabojo akwanyo kandi imanya ngo ninzara bojo nkamureba yabamera ko harinye namukunda utakundwa namweta amazina go n'agabaruringo. I would like to thank Martha wherever she is for the gift of friendship. Martha was full of love. Martha was full of joy. Martha was selfless. She was considerate. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.